Abafere bano okukwatibwa kiddiddi omukazi kaagayiridde okugenda mu kalooli ka Life Trust Medical Center akasangibwa mu zooni ya Mugongo e Mukirombe n'asaba omusawo gwe yasanzeewo amuwe omulimu gw'obusawo. Omusawo naye kye yakoze gwe kutwala kaagi wa mukwano gwe n'amusaba amuwe omulimu era n'amulekayo. Amugambye eri waliyo omulimu dokita akola simanya masaka mulago gy'abadde akola alinawo ku makya ge n'akola n'agenda kati namuwe simanya kati n'anoonya namugamba mpakwe era nga tekuli sente nakuno tekuli sente ziweddeko mpako yiyo nkomiseeko nasisa mpaako eyata namuwa n'agikwata kati n'anyigaba mwati kati bwe yakwata enamba n'anyiga neyefuula ng'akuba ng'ayogera n'omuntu nabeera nga mutambula kwa distance wati kati bwe yatuuka Wabula abakuma okwekulawo omusajja Mirembe Sebastian yamubaka essimu z'ebbiri nga 25 omwezi ogwokutaano kwe kutemya ku batuuze abaddewo. Wabula ali tebannamukwatira omukazi kw'abadde atuta okufuna omulimu n'akomawo ng'alina omusajja omufere omusawo kwe kubeekengera bwomiti kuba Mirembe lwe yamuba yasooka kumutegeeza nga bwe yali ayagala omusawo anaamukolera mu ddwaliro olwo n'amuwa gwe yayita muganda we ne bagende na teete ngino gye yamubirako essimu z'ebbiri abatuuze beekoze mu mulimu ne bakwata abafere bano ng'akulira ebyokwerinda Simbo Abubeka bw'ategeezezza. Abafere bazze mu kitundu omukyana andipootingira nti abanzibako amasimu baba nombaina nange nenenya bodaboda nengena nembakwata bagabakwani omusawo kati bazzeera babiri n'omukyalo yogendabaze n'omukyalo oyo omukyalo n'asooka nayingira mu famasi nga naye yita musawo n'asaba omulimu buvuddemu n'afuluma n'anonyaonyako eyo munda n'afuluma Pakai balik pot ini, bukan bafiri. Ati nggak ada baju apa baku ceton deh. Baju ada baku dah, mundur gua suka. Ada baju baju mundur gua kubin. Abafere banolwaya batwalidwa ku poliisi ye Kyengera era nga poliisi yazizza ensawo y'omukazi musangiddwa mu simu nengo ina kupulakalaga nti basuse mu looji nga omukazi ono bwabuzitwa bwayita omusajja ategeeza nti bawe kyokka yeganye nti yesse mubbi kitegerekese nti kayaga abeera bweyogerere ate Mirembe yasula mugongo ga ddereeva ku siteegi ebweyogerere omusajja ono atwalidwa mu kaduukulu ka poliisi n'aggalirwa ng'akulira poliisi ye Kyengera mu yijemus bw'annyonnyola. Tufunye ababbi babiri. Ababbi bano kigambibwa nti babadde batambulira mu bitundu by'eyo Mugongo. Mugongo A nga babba amasimu g'abantu nga bakozesa amagezi nti mpa ku ssimu yo teekemu layini yange kuba eyange ekuweddeko omuliro olw'embi basala amagezi g'okubulawo ne bagula n'amasimu g'abantu. Kati wano tumukuddeko omusango era n'okwolwo twamugulako omusango. Ya referensi ya 16 stroke 27 stroke 05 stroke 12 tulikuno Seguja Ramadan ya kusakide gule ino kulabukede TV.